Akawungeezi k'eggulo ababaka ba Paalamenti ab'ekibiina kya NRM 37 abawagira eky'okuggyako ku myaka gy'omukulembeze basembezeddwa ku kijjulo maka gwa Pulezidenti Entebbe okubeebaza olw'omulimu omulungi gwe baakola. NRM ababaka 117, actually bali babaka 37, si 17, kubanga tulina ba UPDF 10. So babaka 37 abalonze ne bagamba yes okusinziira ku kyavudde mu constituency zaabwe. Mwebale kubeera nga mwasazeewo bwe mutyo, mwebale kubeera bazira. Amyuka omwogezi wa kabonero ka NRM Solomon Silwanyi atutegeezezza nga Pulezidenti Museveni bwe yategeezezza ababaka bano nga bwe batasaana kweraliikirira bannakibiina abayawukana ku mugendo. Museveni agamba nti okwawukana mu ndowooza nga waliwo ensonga enkulu nga zino kya bulijjo. Natugamba nno mu ggwanga lino mubaddemu historical parties nnyingi, akaseera akakajjukizo nga oluusi mwawukana bwe mutuuka ku luguudo olwo ku masanganzira nga mwawukana, bano ne bagenda eno nabano, so it is normal. Wabula bo nga ababaka ba NRM bagamba nti bannaabwe abayawukana ku mugendo bakukangavulwa. Abalonze no balina okugenda mu kakiiko ak'empisa mu kibiina kya NRM. Tugenda batwala mu kakiiko ak'empisa kuba CEC, Central Executive Committee ey'ekibiina, akakiiko akakulira NRM kasalawo, akakiiko ka NEC ne kasalawo, e caucus eya NRM mwendi omumyuka wa chairperson era nayo nesalawo. Kati gwe mubeera batya basatu bana ne mugamba ffe tuwakanya caucus yonna kye basalawo? Tosobola kuwakanya gwe ng'omu, otherwise mu kibiina oba okoze eki oba ofulumyemu. Tugenda ababaka bano kupushinga nnyo basobole okugenda mu kakiiko akakwasa mpisa. Kinajjukira nti omubaka w'ekitundu ky'e Manjiya John Baptist Nambeshi nga wa NRM yategeeza sabbiiti eno nga bwe batatya nakyakubakangavvula. Kukikozesa nga kututiisatiisa olwokuba tulindiridde kutuyita nga disciplinary committee, olwo tubatunule mu maaso tubabuuze lwaki temwasooka na bano abamenya amateeka ka party yaffe. Ife tetuganye, mukole kye mwagala. Sirwanya agamba n'ebyogerwa nti baweebwa ensimbi okukyusa ssemateeka si bituufu. Eri ankubidde essimu ku majala nga Solomon bangambye olina ekisawo ekyesente empitirivu, mumpita n'ebisawo mu motoka yange bijjudde ngabira babaka sente. Sino si kituufu, sirina kisawo kya sente. N'akamotoka kange kenvuga kaakali wali katono bwe kati, tekasobola beeramu bisawo bya sente. Tewali mubaka yenna eyafunye sente. Abalonzi temutawanya nababaka bamwe, bagenda kujjayo ku Krisimaasi nolowooza nno yeetise miliyoni 100, yeetise simanyi miliyoni 800, akuleetere simanyi yeetise miliyoni 5. Tewali kintu kyonna. Kati kisigalidde eri Pulezidenti Museveni okussa omukono ku byayisibwa ababaka okusobola okukakatanga etteeka. Ab'oludda oluvuganya gavumenti bamaze dda okuwera nga bwe bagenda mu mbuga z'amateeka okuwakanya ebyo ebyasalibwawo Paalamenti.